Twali twogera olunaku lumu ku bulamu bw'omuzadde. Manyi nti abangi temwantegeera. Maama kintu kikulu. Maama kintu kikulu. Maama ye muntu atagenda kukuleka mpaka ne ku ssaawa esembayo. Yagala maama wo nga bwe weeyagala. Okukwata ssente ogiwe omusajja, gikwate ogiwe maama wo. Okukwata mu nsi oyina bakwano bo basatu. Mukwano gwo asooka ssente zo, mukwano gwo owokubiri maama wo, mukwano gwo owokusatu ye ggwe. Ndowooza kati mukwano gwo ow'enkomeredde asukkulumye ye Katonda. Abo be mikwano gye tulina ku nsi. Omwana wo ne bw'afa osigala ogamba nazaala omwana n'afa, era erinnya lye ye John oba Emma, nga nze bwe nafiirwa owange Emma, nkyasigala nga nze nazaala Emma. Maama wo ne bw'afa osigala ggwe muwala wa Nakalema Masituula wali emukono Katoogo, yenze. Takyuka. Katonda tasobola kukeera nkya n'akyuka. Ali Katonda atya? Atatukumira ebyamu. Kati ggwe tosobola kwekyusa, kwekyukira. Ggwe ogenda okumanya kandye, kanywe, kanaabe, sijja kunaaba, sijja kulya. Otegedde? Leero nja kwambala, sijja kwambala. Va ku bantu abatalina makulu, va ku bantu abatalina gye bakwongera. Va ku bantu abatalina gye bakwongera. And